Enteekateeka z'okuziika abadde Minisita omubeezi w'ensonga z'abakozi munnamagye yawummula Colonel Charles Okero Engola zikyagenda mu maaso okukyalawanyi mu disitulikiti y'Oyam. Abakozi balabiddwako ng'ebeera oluguudo oludda amaka g'omugenzi, abamu babadde basiga ekkanisa langi ssaako n'okuyooyoota ennyumba ye ey'omukyalo. And I'm the one who sent him to school in 1963. I taught him. In which class? In P2. Engola yatibwa omukuumi wa Private Wilson ssabiiti olw'okubiri lwa wiiki ewedde waoganiriza okubijja bajjajjaawe ku lw'omukaaga ku kyalo Awanyi mu ggombolola ya HMA mu disitulikiti ya Oyam. On morning at NTV, we say... Ku makya ga leero omubiri gw'omugenzi gujjiddwa maka ge Najeera okwolekera disitulikiti y'Oyam. Guteereddwa ku nnyonyi ku kisaawe Kololo ebadde munnamwandu Joyce Engola nampala wa gavumenti Amson Obua yali omumyuka wa pulezidenti Edward Kiwanuka Sekandi n'ab'enganda abalala. Tusaaliza nnyo nze binyira babodegaazi bangi naye okulowooza nti ate bodegaadi bwerumbeeru n'ekitalo nnyo. Siizaga nti biva kubikuba nze siri bodegaadi. Ennyonyi eno egudde ku kisaawe mu ttawuni y'Oyam ku ssaawa nga mukaaga. Eno gabadde maziga na biwoobe okuva mu b'ekyalo ab'enganda n'emikwano. Mu lutuula olw'enjawulo olwa disitulikiti y'Oyam okukungubagira omugenzi, bakkansala bayisizza ebiteeso ebiwerako bye bagamba nti gavumenti esaana okubituukiriza okusobola okusiima n'okuwa omugenzi ekitiibwa. The shoes that we put on, no one has ever tried in running the local government. He was a visionary leader. I second this motion that Colonel retired Mashugogo be eulogized and motion which are concrete be brought to this council and adopted as a resolution. Ebimu ku biteeso mwe muli ekifo ono kyabaddemu nga minisita okuweebwa omuntu ava mu kitundu kino ekyerango, okuza omugenzi atuuke ku ddaala ya Brigade ya Jeno, okulabirira wamu n'okusomesa abaana be n'enfuuzi z'abaddalabirira, okwongeza omusaala gw'abamagye, ssaako okuzimba essomero lya siniya ery'emikono mu disitulikiti y'Oyam. Mu birala mulimu okusomesa eddwaliro lya Anyeke Health Center 3 okutuuka ku mutendera gwa Health Center 4 okutuusa amasannyalaze ku ddwaliro lino, okuzimba ekitebe kya disitulikiti, okukomya obubbi bw'ente obwenyigiddemu abakalamojja obukyasa ensangi zino, n'okussa ekkomo ku ntambula y'abalaalo mu disitulikiti eno. Bano era batadde gavumenti ku nnenga okufulumya alipoota ekwatagana ku nfa y'omuntu waabwe. Of the youth in this district.